Yona Joseph Nzira okubanga wekumide ku Progen Media TV tukwebaza ne tugamba nti ekyo kyokola okola kyamaanyi ne nkugamba nti weyongere subscribinga onyige n'akade osobole okubanga ofuna updates ezigenda maaso mu ggwanga ebingi ebitambula naye nga sinakuwa stories ndala stories eziba zisinga obukulu yemu ku story yokuba nti abaana basinga bali stranded wabweru eno tetusiza mukono mpaka nga at least waliwo ekikoleddwa. Yes, waliwo embeera egenda maaso mu ggwanga gye tutategeera nga bannamawulire abamu abafollowinga story eno olw'ensonga nti enyonyi Saudi Arabia oba abaana basinga abali Saudi Arabia nakulaga story eyo nga abaana bali ku deportation center no repatriation center abaana abali awo twali tusubira nti mu UAE, Saudi Arabia yemu ku nsi ezigenda okuba nti ze zigenda osooka okuba nga zikomyawo bannayuganda kuba ennyonyi gye zaasookera. Naye ekyasinze okunneewuunyisa nti ate birala ate bye nakoze ki bye twategedde. Naye olunaku olw'eggulo embassy ya Uganda eri mu Qatar yasobodde okubanga yasettinze off bannayuganda bali mu 16 abaana ababadde mu Qatar. So gwewe Qatar simanyi oba naye wakomyewo oba tonnaba, naye nga olunaku olw'eggulo abaana 16 abaadde bava e Qatar basobodde okubanga bo babasiibula okuvaayo eyo. Aha, era nga mu lunaku lwennyini olw'eggulo obudde nga buwungeddaawo abaana asobodde okubanga batuuka okuva e Qatar ne baba nga bayingidde Uganda. Era twalabye n'omukulu amanyiddwa nga Musuuza ye nga ye bamusindikira ennyonyi to Abidjan wali mu Ivory Coast yasobodde okubanga naye yamutuusiza mu ggwanga. Kati ekibuuzo kiri nti ennyonyi ez'e Saudi Arabia kubanga Saudi Arabia yemu ku nsi ze twasooka. Kati eno twali tetunaanatuukayo. Ennyonyi zaasooka Saudi Arabia buli kimu ne bakisettinga naye simanyi oba batufeze oba tebannaba. Kubanga tusuubira okuba nti emu ku nnyonyi ezaatuuse wano e Uganda erina kuba ya Saudi Arabia. Abaana bakadamu ab'enjawulo abali mu Saudi Arabia naye as per now tetuna confirminga tetunala ku bifaananyi by'abaana nga balandinze mu ggwanga ng'abaana ava e Saudi Arabia. Yes, bino bye nkulaga by'abaana abavudde Qatar era nga bano abaana abadde 167 abasobodde okubanga batuuka mu ggwanga nga bava mu nsi ye Qatar. Yes, ffe tubayozaayoza bano abaana asobodde okubanga bayingira eggwanga naye nga tulina still tukya following up story eno okusobola okubanga tugiggusa kubanga tusobola kuŋŋamba nti Saudi Arabia ennyonyi zaatuukayo before ne bategeka abaana before abaana ba repatriation abasinga. Naye ate you realize nti ab'e Qatar basoose abaawanotuuka naye nga ate tetunafuna any information about it, tetunalaba bifaananyi of delivery kubanga bandigambye nti bali batuuse like they arrived before osegera naye ebifaananyi tetunabifuna. Kale ffe basically nga bannamawulire abagoberera ensonga eno tutunuulidde nnyo details za buli kimu okusobola okubanga ensonga eno egguka bulungi kubanga ssebo okubeera eyo si kyangu yadde omwana aba yagenda kukola naye embeera ze bayitamu tezeetaaga kuba nti yes babeetaaga obuyambi nga bannayuganda olw'ensonga nti abasinga bamalayo kontrakiti zaabwe mu kumalayo kontrakiti zaabwe ne babagamba renewinga ne bagaana nga baagala kudda waka. Kati mprocessi y'okuba nti baagala kudda waka ate babosi ne bateekawo embeera nti ebbanga eryo n'abasinga abaana abadde bakolera bwereere nga teri kye babasasula, abamu tebabawa mmere, abamu tebabakola ki. So mu mbeera ng'eyo omuntu atuuka ne yeetama n'agamba nfunira opportunity edde waka, amazima amatuufu mba nina okuddayo. Era nga kati essaawa zino abaana abadde Qatar abaana 167 bakadamu ab'enjawulo basobodde okubanga yes batuuse mu ggwanga mu bulungi era nga tebalina buzibu bwonna. Naye tweyongere okuba nti tusaba embeera eno ebeeko weetuuka olw'ensonga nti abaana bangi bakyaliyo mu UAE eyo ate nga bambi beetaaga okubanga bakomawo. Yes, simanyi
kyatuse kuba Saudi Arabia nenga kyonna kye kiri ffe eriiso tulikanudde okusobola okubanga buli kimu kitambula bulungi abaana ab'enjawulo basobola okubanga abajjayo yonna gye bali basobola okubanga atuuka mu ggwanga nga bali safe and sound. Yes, wano ku Pregen Media TV nagamba tugusa ensonga tugezaako okuba nti yes tuyamba abantu ab'enjawulo kati gwe ky'okola commentinga otuwe ndowoozayo ku nsonga zino gwe tubuulire ennyonyi ye Saudi Arabia yatuuse oba kubanga mazima matuufu sinala kukifaananyi yadde n'ekimu eky'abaana be Saudi Arabia nga bavaayo naye nalaba ebifaananyi ng'abaana amaze ofiiringa foomu. Hey, story enajibawa bamaze okujjuza foomu zibamaze buli kimu nga kiwedde nga nsuubira kimu munaku ntono bajja kuba nga batuuse mu ggwanga ekintu ate kye mbadde disappointed ensonga sina we nkirabye naye kyonna kye kiri gwe yonna gy'osinzira tubuulire endowoozayo ku nsonga eyo baatufera oba waliwo ekigenda mu maaso kale likinga commentinga subscribing.